Gwe nja kuwujja omulawo, mpitaako wano. Nja kuwujja omulawo. Ona naagira ki? Teemimwa. Olabika ompita ate mugenda kuddayo ku ssomero. Olina okuddayo. Olina okukola ki? Okuddayo ku ssomero. Teemimwa nkwase nze. Olabika onneerabidde. Eh, oli ku ssimu? Mbadde nnongoosako. Jangu. Jangu mukwano. Sembera wano. Biki by'ojjamu? Tewali mbadde. Hmm? Ebadde eyaka nnyo. Kandabe. Tekuli kiriko. Mpa essimu eno. Anti essimu yeekusigula. Olemererwa n'okukola, olemererwa n'okusoma, n'odda ku ssimu. Olunaku lulamba n'odda ku ssimu. Nsomera ku ssimu. Eki? Nsomera ku ssimu. Genda ofune ekitabo oleete wano ekitabo osome. Genda ofune ekitabo okireete wano osome. Olingiza ki mu ssimu? Genda kuleeta kitabo. Wabula gwe nja kukuba obwo obugulu bw'ogenda osansalisa ggwe. Tiyegwe gikwateko. Jangu, jangu. Habi yani? Ani habi? Ani habi? Si habi mama. Ono. Ani habi? Oso kisomera bubi mama, si habi. Ani ono bw'ateekako nti habi? Mukwate, mukwatire awo. Mukwatire awo, kwatire awo. Muteeke mulawudi. Muteeke mulawudi, muteeke mulawudi, muteeke mulawudi mpulire. Teeka wano. Ng'oleekaana bula ani ono? Hello? Nze darling wo bannange baby boo. Baby boo ki? Baby sente wazirabye? Nakuteeddeko sente bwe tezimala nga okuteerako endala wano saawa eno baby. Banaye ne namba terina ku terina registered ki kyotege ani ono? Bambi baby listen ngenda kuspoilinga ne sente bannange nakugamba baby. Baby ki? Wabula sikutegedde mukwano. Nze baby wo bannange onyerabidde darling wo bulijjo nsunta wano ngamba nze nzekka bannange baby. Wabula simanyi kyensobola okugamba wrong number. Baby, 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 baby mpuliriza. Mpulira baby. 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 Wanje. Mwana gwe bannange. Sente wazirabye? Sente ki baby? Baby. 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 Bannange gwe tama tama ngenda kutta. Ono baby. Ono baby. Siwala simumanyi. Aleka akubye wrong number. Bana abantu bakuba wrong number omwaka mupya abantu betwala speed. Kati ddamu muyite nti baby. Mpulire oba tayita. Muyite nti baby. Gamba baby. Ngenda kusala. Gamba baby. Baby. Yita nti baby. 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 Muyite. Muyite nti tomuggyako omanyi oli muyaayi. Baby. Olaba n'okwogera tayogera naye yakitegedde nti namba akubye enfu. Kikulu tonninze kwogera kumalayo. Kale kanzije. Kikubisa essimu ssaawa zino mpita baby mpita baby babadde bankutte n'okunkwata. Yogera tosirika baby baby tomanyi linnya lyange. Nyonka baby baby tobiddangamu ebyo. Omuntu owulira tayogera ova ku ssimu. Olwawo okutegeera bwe buzibu bw'olina. Eh? Nanti kati Anzije. Olabika kati olabika. Olabika ofuuse kintu kirala. Kwata wano. Kwata wano. Kwata wano. Ddamu mukubire. Mukubire. Simumanyi. Mukubire kuba essamba esembyeyo okukubira. Gikube essaawa zino. Kaana gwe omanyi kuba essimu. Eremedde mu password. Kuba essimu. Kuba essimu paka bw'onaagiggula. Aha. Genda. Aha. Genda ogikubeko eyo essimu. Gikube. Aha. Gikube. Bwe mubuuza ebibuuzo n'abiddamu nga bituufu ojja kummendegera. Oh my baby boo, finally omaze n'onkubira mwana gwe. Baby oli otya? Ndi bulungi mukwano, just nkumissinga. In fact baby mbadde njagala kutwalako out nga tonaba kugenda kuddayo ku ssomero baby. Onjagala ebya ddala. Mwana gwe, nze nakugamba omutima gwange gwonna gugwo. You Wangi? got, I got you baby and you got me. Bannange ekiro ekyasembayo nga kyali massive. Era buli bwe nzijukira that day mpulira obugigi wansi mu mpale zonna. Abakyala tuzaala ebaana tuzaala emisege. Jangu. Ate tonnalaba baby. Kale mukwano baby wo kamulageko. Mukwano baby wo kamala omuwa kyaso sigalako nyabo jangu. Jangu, jangu. Jangu kwata wali. Kwata wali. Talyerabira kiro. Kwegamba talyerabira bo. Kwata wali. Kwata awo. Kwata awo. Mama tuba tusoma. Eh? Tuba tusoma. Kwata. Eh? Ojja kuyituula egiraasi yange nkusabule. Ono ye baby. Simumanyi. Simumanyi. Kale mugambe ku ssimu nti tomumanyi. Okubidde ani? Yekwe bulijjo baby bannange tombuzaabuza baby. Baby in fact mpuliriza baby mbadde njagala kutwalako out nga tonaba kuddayo ku ssomero. In fact, mbadde njagala Kola bw'oti. kutwalako Dubai. Kola bw'oti. Genda mu kinaabiro, weeyambule bulungi, weeyiweeko amazzi. Eh? Weeyiweeko amazzi nkusange mu kinaabiro. Owulidde? Tokwata ku ssimu, lekaawo ekitabo, anti munnange nakutuma ku ssomero okufuna ba baby.